Yoleta mukwano ena wayagala okwongera okumanya ku kantu kano akageza mukwano tuyina buno obuntu nga bwe nabannyonnyodde kano bakayita kamugezambolo kahabo kamugezambolo naye nga habo ontegedde mukwano kakolerawo kano koolaba bw'oba ng'olina omukira omutono ng'oyagala kugugezza mukwano ekinene ennyo mu nnaku ssatu oba otandise okulaba results ennungi ng'okeesiize kahapo kalungi nnyo wabula bw'oba n'omukira omumpi ng'era mutono nnyo buno oba olina okukozesa obuntu busatu ku buna okufuna sayizi eri eyalagirwa ontegedde mukwano bati bw'oba ne sayizi ng'oliawo just ng'oyagala kuteekako obuteesi mukwano oba olina kukozesa buntu buno bubiri awe tugeera then n'ekirala mukwano lwaki twagala kugeza kiba gy'oli kino ne baalugana mbabuulire omukira omunene omuwanvu gwe gunyuma okuliika esimanyiza kibanyonnyola kino olaba nga nammwe mwagala emmana erika amatama nga bwe mwagala emmana enfunda na kino wekiri kati obuzibu bwe buli nti mutusabye ennyo amazzi abakazi emmana bazitaddemu amazzi abakazi bafunye amazzi emmana erimu amazzi jjukira eba eseerera bwebeera ku kakira akatono wa luganda kaba kawuga mbuuzi muneesige so okuzina okuzinya emmana naawe okunyumirwa ekintu kino olina okuba ng'olina sayizi y'embola etegeerekeka awe tugeeza then n'ekirala osobola okubeera eyo nga weenyuuma nga bw'obeera mu banno otya okweyambula nga ne bw'oba owuga otya okweyambula nga ne bw'oba mbasajja banno owulira toyagala kujjamu mpale because of okimanya akasolo ku kampi katono so kati bw'oba ofunye eddagala nga lino nga terigenda kuleetera buzibu bwonna n'olyesiga mukwano oligula nabagambye ka 5,000 naye nga kalungi nnyo simanyiza kibagamba naye nga bakakozesezza mukwano akakozesezza era kabakoledde kanone kubanga nabagambye tosobola kukozesa kintu tosobola kugamba kujajinga kintu nga tonnaba kikozesa kintu mala kikozesa n'olyoka omanya kirungi oba kibi ekirala nabagamba nti mu nsi muno tulinamu ebintu ebirungi n'ebibi acha tulinayo abantu abalina ebintu ebirungi n'ebitako ebikola n'ebitakola so kati okukitegeera era omala kukozesa ekyo ky'olabye n'ogamba naye ekintu kino tekikola oba kyakoze ontegedde mukwano amanya senga tinakomera masumalungi ku 0755-99-6 mukwano nkubiraako obufune etaano gyokka ojja kuba ombuulira ate akumira mpeera mukwano akonkomere yabuze ekibuuzo kino.